atutandikiddeko mu nkambi ya timu ya Police FC ene malirizo okukansa omuzibizi Duncan Seninde owa timu ya Vipers Sports Club ono w'emyaka 24 sizoni ewedde abadde ku bwazike ku timu ya Wakiso Giants era fuso omuzannyo w'omunaana Police FC gwe yakakansa mu katale kano ng'abalaye Tom Ikala, Derek Ochan, Mwada Mawejje, Tony Mawejje, Frank Zagat Mwesiji, Arnold Sembuya n'abalala. Duncan Seninde wavidde mu timu ya Vipers Sports Club endagano yebadde weddeko era atadde omukono ku ndagano ya myaka 2 ng'azannyira Police FC. Nga tugenzeke bweru w'eggwanga, Manchester City efulumiza olukalala lw'abazannyi basatu begenda okuwa Barcelona eyongereko n'ensimbi okufuna omutebi Lionel Messi. Abazannyi bano ye Bernardo Silva, Gabriel Jesus ne Eric Garcia. Lionel Messi ow'emyaka 33 sizoni yewedde azannyidde Barcelona emipiira 48 n'agitebera goola 33 era abalibwamu obukadde 65 obw'ensimbi. Ttiimu ya West Bromwich Albion eno nayo ng'ezannyira mu liigi ya Bungereza ey'oku ntikko eya English Premier League eyagala okukansa omutebi Troy Deeney ono nga sizoni yewedde yabadde captain wa Watford. Ono w'emyaka 29 sizoni yewedde azannyidde Watford emipiira 27 n'agitebera goolo 10 era abalibwamu obukadde 15 obw'ensimbi. Nga tukyali mu ggwanga lya Bungereza, ttiimu ya Chelsea ssaawa yonna emaliriza okukansa omuzibizi Thiago Silva ono nga sizoni yewedde abadde azannyira ttiimu ya PSG ya Bufalansa. Ono endagaano ne PSG yaweddeko gye buvuddeko era agenda kufuuka omuzannyi ow'okutaano Chelsea gwe yakakansa mu katale kano ng'abalayi Hakim Ziyech, Ben Chilwell, Malaga Sarri ne Timo Werner. Ate nga tugenzeko mu ggwanga lya Italy, ttiimu ya Lazio eno ng'ezannyira mu liigi ya Italy ey'oku ntikko eya Italian Serie A emaliriza okukansa omukwasi wa goal Pep Reina enzalwa ya Spain. Sizoni ewedde abadde ku bwazike ku ttiimu ya Aston Villa era agizannyidde emipiira 13. Pepe Reina y'omu ku bazannyi abali mu ttiimu ya Spain eyawangula ekikopo ky'ensi yonna ekya World Cup mu mwaka gwa 2010. Ate nga tugenzeko mu nkambi ya Juventus eneyingidde olwokaano okukansa omutebi Luis Suarez owa ttiimu ya Barcelona eya Spain. Ono w'emyaka 33 gwe basuubira okudda mu bigere ebya Gonzalo Higuain endagaano ye yaweddeko gye buvuddeko. Luis Suarez yegatta ku ttiimu ya Barcelona mu mwaka gwa 2014 ng'ava mu ttiimu ya Liverpool era sizoni ewedde agizannyidde emipiira 42 n'agitebera goola 25.